Jako akawuwo. Jango sisinkane. Come and meet me. Ombulire bikulemerede. Omusumba Iga Augustin abizayo wa Revival Christian Church Kawala yasinzide kumpewo za ABS TV lunaku lwegulo mu programu ejjudde ebyamagero eyamira ko moment ebera ko buli kaungezi lunaku. Nasomesa kumukisa ngaguno ya gwesigamiza kumuti na matabigago wa munebibala. Bwegumeruka. When it comes up. Na matabigago wa gaguberako. And even its branches. Gabera geyagala. They are always enjoying. Ate gabalebibala. And they bear fruits. The meaning. Yesu wa inane chiyagama ntio mutio murunji. Jesus even said that a good tree. Gubalebibala ngabirunji. It bears good fruits. Na yomutio mubi. But the bad tree. Gubalebibala ngasibirunji. Omusumba Igera yasomeseza kumulirano. Ngaguna gamba nti gufude banja benja ulo ateno kusula abamu bwe guba mchamu. Budi wali rano webi sirani. Whenever you are near somebody who has misfortunes. Na webi sirani ebyo bikuwa ambalira. Even to you, you get your adapt to the misfortunes. Budi wali rano muntu wali na mafuta ke. Whenever you close to somebody who has anointing. Katonda kwe ya wa mafuta. That person God gave the anointing. Na wa amuliranyi. Even to you next to that mafuta ago. That anointing. Gakuwa ambalira. Over you. Omusumba Igera yabulide kumoyo wa magezi muyategereza ngabuli ekitomera omuntu bwekibako nechigendererwa echenja ulo. Buli ekikutomera whatever attacks you chiba chinonya kujja kumulama. It is looking for the way of putting you astray. Ate and emyoyo bwejine ngira togenda kufuka ensonga. When the bad spirits see that you're going to become an issue, it is a time. This is a time. Kino kyekiseera to fight okulwana. Okulwanagana n'ekyo kyekirenge kyekiseera wekirina okulwanira. It is time for me to fight. Okulaba nti totuuka ku kiri. Wanera omusumba Igawe yayanjulidde mu butongole nga bwagenda okubeeranga ku mpewo za ABS TV butereevu buli lunaku olwokusatu ku ssaawa 9 ez'olweggulo mu pulogulaamu ey'essaawa ey'omwenda mwagenda okulaguliranga buli eyeetaze nga n'olwekyo gwe wenna tosaanye kusubwa pulogulaamu eno ey'obunnabbi buli lunaku olwokusatu. Iro olwokusatu lwa wiiki eno. And the Wednesday of this week. Musawe yomwenda. At that hour in the at 3 ngenda kubera. I'm going to be in that moment. Kusawa mwenda mpaka sawa 10. From 3 up to 4 nja kusoka nkoze seda chika 15. I'm going to first use 15 minutes ngabantu mbakubama simu nembalagula. People will always call and I will prophesy them. Yote ja kuba mu bya kubulya njiri wabula tujitumia the day of prophecy. There will be no preaching, that's just a day of prophecy. Olunaku lwa bunabbi. The day of prophecy.